Kale, omvubuka amanyikiddwa nga Alan Hendricks, oba Alan Hendricks, mutabani wa Bebe Cool Firstborn. Bibadde biyitingana nti baalwanidde ku Bogati, gye mwayitanga Kokoba. Bogati entinda, nti kamedi yamukubye n'amuyisa bubi nnyo nnyo nnyo, n'amulubaza. Si kituufu. Hendricks yennyini Alan avuddeyo n'atwashinga ebigambo bino, n'agamba nedda si bituufu. Bano beesanze mu kifo kimu, Kamiri, Hendricks ni banne, nengo manye fujula avuka ebira mabala, ne timu n'okukulu bakolakola, bagenze okumaliza nga aliwo okulonagana okubadde mu bbaala, ne batuuka ab'omu okulowooza nti munne Kamiri olw'okuba yadde mu kifo yaviddeko okubanga akyapoona omwana. Nedda, Hendricks avudde n'abagamba mutuufu, Kamiri mweza wa bwerere, Kamiri tanaba kunkoonako, saalwanyeko na Kamiri mu bbaala. Tekyabaddewo, tekyabaddewo ddala. Just wabadde obuvuyo bwabwe bwokka buli personal obw'abantu, naye nga tewabadde mu Dr. Jose Chameleone. Bw'atyo Hendricks avudde n'abanga kikatiza. Kino kyeyolekedde ku social media chat, yabeera chat, yes. Social media chat eyise via WhatsApp ng'egezaako okubanga disclaiminga ebigambo ebibadde bisasaanyizibwa nti Kamiri yakutte Hendricks n'amukubira mu bbaala lya Bogati. Nedda, si bituufu. Tanamukubako bali wade just mivyo jabwe eje kivubuka je manya kitagwa mabala, of course be mambo expect mpanga je bidi. So yena badage na chirumiriza tukamiri yakobye Hendricks si kitufu kuba ne Hendricks yenyina avudde na chirumiriza na gama ati ndo Kamiri tanaba kunkonako era sinna bakulonagana ko nayi wade nga mukasera Hendricks ziyaberede mu bala ni Kamiri yabaddewo naye tekitegeza ndi balonaganye wabafunya obuzibu.